kakati nonze nno kugamba ebigambo bino amanga omwana ekisooka afaanana kenzo natabuddwa wamulabye n'amaaso ago omwana walema nkugambye ze namulaye n'amaaso abiri siwase bunnya mu bunnya nedda n'obunnya ti akugambye omwana afaanana kenzo yandiba ngu omukazi oyo yali asobera ekiro n'agenda ew'omusajja oyo anyumiza gwasulawo ate akoowa essimu yange njire oba eri ku muli jaka eri ku muliro gw'omwana omwana walema wa kenzonamulabye n'amaaso gange oluwatuuseeyo teyamuzaalidde wagwalumpa anti olwamuza ebadde efulanga amuzaazisa ennyo naye kyamuwereddekoyoyamuzaazisiza mukyala naye kyamuwereddekoeyo okulaba ngaomwana ate afaanana oli omusajja nebanange neiba leero nga sinnamula simaya bawe yakomera mwaino nange olugambo tebaalunkubira owange neyi simanya tampulire bowange maama bi mukazi wa naye nawe oli muzibu nakakwazika ekisimulo olabye kukizza lwa leero tojja kuba neiba mwangu mukazi wattu ate ekisimula obusimula ffe byatulema munango engoye anti obwakusensera naawe ekkirizangako maama biini ze tukaddiya tugabira bugabizi bantu naye mweze mukaddiya ze musimukazi munange wandiki ye simanya baze yakomyewo sooka omulya okulawo wedde osirikidde munju tovaayo omwami wange omwagaza akinyabo nsirise anti olwo otandise ona atira okugira okuabaza luzuza yabingamba byo alukuwe nze tebalunkubira luze lunjokya lumpe munaye smartphone zino ezaje ye byalema wabiwuliddeku siya wagalabyagalema siya nze n'omwana namulabeko gwe banno okyali kwebyo naye maama kibirigi wamusanzeamba nukuwe mukyala namulabyeko nagangabweku naye ate nze ku social media neraba yalagayo bugalo nakutu kakati nonze nno nkugamba ebigambo bino amanga omwana ekisooka afaanana kenzo natabuddwa wamulabye n'amaaso ago omwana walema nkugambye ze namulaye n'amaaso abiri siwase bunnya mu bunnya nedda n'obunnya ti akugambye omwana afaanana kenzo yandiba ngu omukazi oyo yali asobera ekiro n'agenda ew'omusajja oyo omwana walema wa kenzo anyumiza gwasulawo ate akoowa essimu yange njire oba eri ku muli jaka eri ku muliro gw'omwana omwana walema wa kenzonamulabye n'amaaso gange oluwatuuseeyo teyamuzaalidde wagwalumpa anti olwamuza ebadde efulanga amuzaazisa ennyo naye kyamuwereddekoyoyamuzaazisiza mukyala naye kyamuwereddekoeyo okulaba ngaomwana ate afaanana oli omusajja ayina n'ekiwala ata ngaekya kenzo kugambye akirina talinaako yadde akaviiri naaka naye ate baki waba wa kenzo nalabye leema ya postinze ngagamba omwana yani ali ebyo kwekaza anyasibunya kwekaza mukyala ali mukwekaza gwewazaala pawulo yaliwoyo omusajja teyaliwooli kati yasama agenda ku mizigo gyonna ng'obagamba anti neleema yeekazanga gwe bwakituulamu mukyala nono ate nno kyoba omanya oyo mwana bigambo byamwe yabibazunza kenzo kati nzakubuulira wulirize kiru toyagala wulira mpulira mukyala nkayuka ki nzakubuulira leema bamuzaalanga ayinaba wa dokita amuza erinnya lye yani eddala dokita yamuza yani oba olimanyi mukyala nze akugamba ondabe wano nabaddewo wali bungi nnyo kasiini nga mmoga nti nga ndaba n'amaaso gange aga nga bunyi bajjayo omwana bunyo nga bamubibiita ngaomwana n'ekiwala takumutwe talina afaananakenzowulira oyinza okweka nga nabaana basooka basebunnya nedda anti kati labaku bino byeddano n'abalimbalimbanabangaagala kuwulira ekikulu naawe olere bukananyo byotatnabadde yakugamba gwelema omumanyi ngani nga lema abeera n'emikwalo bikifuufunga gwe ate gwe gwakulazaawe ena walebeka laba emmembe mmatu nyabo gwengala obukonye maama nabulimulema ayina obunnya mumatama ate neyamuza yesebunnya anti kati wekiba kitegeze nkugamba bino wammanga omwana si waabwe obwo obunnya bwe bagira babutuulako enkakwa omwana wa kenzo mukyala oba ayina bunnya oba oli yesebunya sokoleke omwana wekenzo tusooke tubiveeko dumpe
Lwaki amuzayi yazazisiza omukazi. Ndo anga neche chintu kibatizimu munane. Kakati gogogo kweje myaka gyo kuzolo oliawe naji kubida kalo myaka 99. Gwata manya muzalachi yazazisiza omwana we. Naye kibatizimu na omusajjo za e wantu jiwa yongo sanyuka. Kati atira no. Teya gadde kulaga bintu nakanize soni zino za mchala we bantu ala kuzaba nenga to. Teya gadde basawo laba bintu ne babya chama. Teya gadde. Ya muzabana waba ngo balaba. Ze kugambye nabadwalinga ndufuna ku sauce. Ze nkugamba omwote bagunyiga. Nena ne bazamageti yagunyiga ogwange. Yeso kuoleke. Omayiro bazunza. Dr. Mzaya Zalad. Lema ya zaradi. Iya kazala na ebanga we mabega kago. Wakaisa wakatigeni. Wakaisa wiki. Atena wela. Na heka kati wengendo kuzulira olugambo lwo. Nyabo. Wiki eyo yenno wadde woli wano tatambula. Kukutemu. Mchala. Ndoza wensibonza wembe. Ndoza buchimwe chango otambula okimanyi. Za kugamba mkwano. Natambula nengenda. Gwanaleka omuzimu gwanga kukubuzabuza kumbe nganze ndiye ni sakalugambo. Naye nze ngamba byandiba ne. Anti wali ogenda ku nesi bako nawe chikola. Ate ne smartphone bawo yaje kujja ko yitegeera. Nabadde wali ku sauce. Nabadde wali ku sauce wenyini. Kati anti gwagwa mbulira munenze natudde da moddagala lyo nimba olwatu senganya kubira. Kale difuluko wolo zan kutuziza muddagala inasta myobutama. Nze nkugamba nabadde wali. Bazadde omwana. Anti nkulaba ololandu kati otayina. Kati nimbe nganzirise. Kale akale gwe yabaddeyo nyumiza. Nze nabirabe ku social media. Omayiba abayimbi nabo basoka nazaala omwana n'abalaga kakagalo n'akapostinga. Nanti ne Julia nato yakola n'abaloga akajanja. Nze gambye nabadde wali wenyininyini ku sini bweti. Nagage nakagawe. Naye omwana mama nerema aine naku. Afukumula bawala berere. Byoka. Azalira balenzi. Obani ali muzala. Simaino mpozi yasoka yali wani. Yali wake. Hato ngamba ne walukaga ya muli. Ne walu. Anto la osabukana. Ne waluka lema yasokera wa walukaga Kenzo na mubayo. Nze byo simanyi manyi bye wa Kenzo bya walukaga simanyi to si byako. Kenzo ne Kenzo na ye ya muba wa walukaga. Kati walukaga na ani sebunya namubana naye wa Kenzo kaituli ndagenda atumube wa sebunya ewa yanti munnange neba nange zika kubulye mkazi munnange singa afune omuntu namuje wa amuza ensejja kubera bi amuza ina buzibuki how neka kedele neyo chimanyite katulema ufumba ali kuchochia okimanye ekyo nti alinganga sigiri eno newe babiri tosaba kujja noji newe abaine ekimunyiza inaguma ate munnange talina kusaina kunyega afumbira ku kyokya nze kulya mukazi nge nawe boli nawe ndaba okumbira ku kyokya omusajja nakomawo nga atamidde manene bawa unya naye gwe nno okutumira bwo wamala n'omwaka nga tazze n'obulwa n'ekyokulya mbeera ekikuleesa ekoboze kunsaba sukali kuba bawo sinnamulaba mama tozamboliza marusu. Anti wandi badde oyogera ekyakuleese nga bukyalaba. Kuba nkulaba olanda geriyo. Naye ogoberera bawo ndaba nawunya akamu. Naye nedda mukazi munnange ngenda mpola kale tunalaba n'amukuwa. Ebyo ebigambo ebibazuna nomwove ku bigambo tusooke tudde ku mulamwa tokyusa. Nze mbadde nkyakunyumiza emboozi zaamuza. Saagala ontabule mutwe. Anti wonnimbidde okunnimba mbumbumbu ate ggwe wabaddeyo nga lema ate okuŋŋamba nti omwana wa Kenzo. Nze nkugambye ne ku mbaga naliko. Obadde tokimanyi. Ne maama kimbugwe. Lema nina ko Luganda. Hoba deto nakitegeera nze ndi sengawo. Nze nakiriza ndi bolisengawo. Ndi sengawe nebuza ko ndabe. Nze namutuza ne mulaga kala namiko kuva eri. Nechibira ne mutwani mulaga nti mwana ange mmero fumbanga boti ne boti. Kakati ne ogama nti nabadde ye ndi gazalo. Kati bwacho oli mwene mbere yabuno obuzigo bwaffe. Ngate muina sengu. Na olichibuza kunyoko, ntiruachi alimukali akasisira kakutemu utakotako. Mama, tanda angira mange ya fa.
Anti kakati munnange nanga anti nkugambye omubuuze kakati ate nze mbamu kulangidde. Gwe yetuteye yonna. Mulimba abo munaye nze nkugambye ambo omwana. Omwana weri si weno. Omwana afana na kingu. Kugambi omwana afana. Omutwe gwo kagabula omutwe gwa kenzo. Si wamula mkana akaimba kano chiwala bwe yakiragira obulungi bwati. Omwana omwana ine chiwala ata. Gwe bazadde. Gwe bakazi gwe bakasindika we ku aline chiwala ata. Talina ako yadde akaviri kumtaka gama nti munnago wa amuza nti talina muyadde kugambye no mu nene kino chonna nti chenjagalo nyinyonyole bulungi munaina akiriza byonna byonimba nabikiriza naye chenjagalo mbulire kati olo lwatu sani yakubide simu wagenzo we lwa musimbi denze nali guze naye ngange mumbwa nensitwala. Nze nazunga nga musiko ne muddo ne nkukunyula ne ntwala nanyo. Nabadde ndyawo nga abawa akankasukira akasimu tulutulu. Tino wategedde nti ali bubikonzaani. Nga ndani manyi mama Nachi yali lema. Hey, ndani manyi mama Nachi. Tulutulu manyi chichi nti gundi ali bubikonzaani. Nti lema, nasituseza mbwa ze n'omwami namubuse bubusi nti ne ngenda. Nga sana de sagala lumpiteko lunsuwe mchana. What would you do? Paulo samusindika busindisi. Wamzala otya. Paulo yajanga muumbo nalingeze muto ina. Neradala yajanga muumbo kwa kazi kwa itilizo wenzo. Walai kwa bwa kati wenzo kutena kwa amsa. Paulo katagwe ne muto ina. Nze kugambe bigambo bino ama. Uwe wenzo uwe bwa galukufana na uwa amsa. Kamba bwa galukufana na uwa amsa. Kwa nawele msaji agenda mbandi au. Chitio. Adi chitia jidamu mbozi ze tunyumia. Ndi tunyumya kubyabwe mama ndo byawale mato tabula mkwano sija kudamu ne kuogera kusune na yeto damu kunangira bwenzi ati nkulabo yitinkirizo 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 oli olinyajo ogjoji nyoma nyiyo choli nyaje gava ali nyaje gatandi kirasi je gava ati okuogera kumazima chechimvumya kakati ndo mkwano yenno ati ndo tuchichali yao ati tulina ogenda okutema ati echogera I'm going to go to the house. Mati muna, halibia bie mele njakuwa, neso hakena kutema chogiru. Echa umwana wa umuisa wa kezo? Ne umwana wa kezo, zesite machamu zate. Nengo uli siriasu, umwana dala, umwana wa kezo. Onatia no kusu, lebele bie panili denya kajuna. Watu useyo? Nse nkugambie natu useyo weku. Na oine namba yarema. Shoja gazaji. Katino kagweno kumulogo oza ntikulimba. Olaba wema zoku zala. Bamu tute wadiyeliye kwa ene namgongo. Bangamba lema ya zali la kugwa atiro. Aneda. Lema ya zali. Wengendo kukwa zila nyabo. Lema ya zali la oba waliyo. Mukwana ante ngeri genagena ngabude bwali chiro safu nabude kugati munango zembao zawera zawera meka ngamba chokamba go wali oli nya taxi te wajika manti mvira mondo ngo ate na nya taxi ya wabano nabunonyi mukwano mu motoka ze kugamba kezo ye yannona na ngate na kutwale wa muza ze yannona runji nyo bo yamalo kuntu sali kulugudo wali okanakana akalakana katiro kutambulya kulemo bo kategedde. Seba manyu munnange era mate manyi ngago womu nogere bombera mwe bwalo akakola ko munnake kasakala ko bela nyune ne nawe ne eboni zitoka manyi yema nanga na watu obongo bukadiye nti kati ate gwa bela ngago bireme ku oleme ku bamanya munnaka kakati oyo muchalo oyo ye yantu ala pake limu nda mukasenge kati wetu ava one tuloka tugende na mugongo yani na mulondo so na mulondo ye ya kunona yoyo
Neto mumanyi nalinyo kumanyori mulimba. Anti neto mwongo bujira nebukadi wabuno nawe tondaba ngange miaka. Nala sigwa tekero bulunjo mutwe munene nayo obwongo akasenge ko obwongo katini. Sikuvumye bambi. Simanyo otandisa okumanyi. Kanku vile munaye mukazi munnange. Ate kisimu nachango kiraza wango olaba njoza bintu ati olobukobu. Eba magundi no nayo wanta manno. Kajja kazuzo lugambo todda.